Yes, oruna kolwalero Eddie Kenzo avuddeyo na releasing akayimba akapya bakaita Mugole. Usogea no kachekinga ko ku YouTube ye bakaita Mugole. Ayagambye akayimba kano akayimbide bafani be message bade bamuweleza ajikozemu akayimba bade bamugamba bamusaba Mugole bamugamba Eddie Kenzo twagala Mugole. Bichisimanya Rema yagenda kati twagala Mugole mulala. Nasalawo akubemu akayimba. Akayimba ako jekali ku YouTube usogea no kakebelako. Anyway, kwaniliza nyoku MMTV webali nyoku weranga we kumirawo ku MMTV webali nyoku subscribinga webali nyoku commentinga webali nyoku sharinga tegwa tana bak subscribinga kujukiza subscribinga tulabikenga tuengerayo dala mu maso na maulire anja tumirako abantu abenja ulonja tumirako Isma okuva Dubai njala tumirako Victoria Freedom Victoria abantu abali ekata abantu abali Saudi Arabia ne munsi ezenja ulu mwena mwena tubagala nyo banaye mwebale nyo kwe kumira ku MMTV mwebale nyo kuberanga mu subscribe nze ate mwebale nyo kuberanga mutwagala nyo nafe tubagala nyo kakati tuze na maulire gakwatagana ku mwana mulenzi Eddie Kenzo ngabo mulaba awo Edilisa Musuza Eddie Kenzo yavaye kwa mabega kawo nga yeka bilao banga akuba omulanga okulabikanga akomawo mugwanga yagenda ne manager we yagenda ku internal affairs wa Rakana Rugunda ne balabikanga basaba mu bulungi basoka ne maandike barua ne basaba mu bulungi Eddie Kenzo labikenga akirizibwa okomawo kubanga tulabi bantu banji bazze bakomawo waliwo family yakomawo okuva e London family elimu olumu 77 yakomawo okuva London Eddie Kenzo naye ne kubira omulanga naga manange munzikirize nkomewo ko banaye bana Uganda abali e China abali mu sendala Dubai abali Saudi Arabia contractors abwe abamu contractors abwe zagwako so mubakirize babelenga bakomawo ko e Uganda naye ate techamalira internal affairs te baba damu ne babago babugobine babagamba baddeyo e machi ndiye ku big talent balabikenga beewumuza balabikenga bagezaako kubeeranga bakakana bakakaneko tebali nnyo special twala bakundi mwana mulenzi gomanyi butumanyi nga Didia Drogba mwana mulenzi avamunsi ya Ivory Coast era yali azanyira mu team ya Chelsea azanyira mu team ya Ivory Coast naagezaako kuwa Eddie Kenzo private jet egeno kubange mukomi yao mu Uganda oba private jet elabikenga emuleta mu gwanga na ye tebamukiriza bagana era tebamukiriza kubera nga private jet ye mukomi yao kubanga yali asazeo awe Eddie Kenzo private jet nga government egamba tetuina sene za mafuta ga nyonyi bichibichi na ye nga Didia Drogba yasalawo na agamba kawe Eddie Kenzo enyonyi ye mulete na ye era ne bagana government ne galetu manche bala ngaletu laba abantu banji bakoma batanse okubanga bakomawo batankide kuba South Africa abantu abali South Africa abali South Africa bana Uganda balabise okubanga baba kirizo kubelanga bakomawo mu Uganda tetumanyi government chebalira abantu abali e Dubai abantu abali e Saudi Arabia na abantu abali munsi ezenja ulu na yenga Eddie Kenzo yasaba government alabikenga akomawo na yenga ne bamugana era twakoledde ya story emabega kawo okulaganga Eddie Kenzo afunye enyumba twakola ko story emuga edienzo aguze enyumba mu Saudi mu Ivory Coast story era kati enyumba yajimazeyo kubanga alabenga embera etanse okubera embi embera etanse okubijja ayinza okusigalirayo dala mu Ivory Coast tetumanyi kicicho kirowoza ko awansi oso commenting mu comment box onotugamba kicicho kirowoza ko kubanga fetula ba Eddie Kenzo government egezaako kubeeranga emuzannyo oba tukiyite date oba kubeeranga emulaga nti tolina kyanjawulo kyoli ngate Eddie Kenzo ayimbye obuyimba bungi era neggwanga nalikiikirira mu nsonga ez'enjawulo omuli okuleeta BET n'okuleeta ebintu eby'enjawulo ekifaananyi ky'olabaawo kya Eddie Kenzo yabadde ali side zeeyo mu Ivory Coast agezaako okubeeranga amanyira embeera Ivory Coast nsi nno elimu okusingira dalansi ya kyalo ekibuga ekirimu kirimu capital city yoka almost naye okusingira dalansi ya kyalo Eddie Kenzo yagenze na alabikanga agenda ku street za Ivory Coast alabikenga akola mu road waka alabikenga agezaako kubelanga againinga fitness aleme kubelanga agejja ngatulaba asiza ako kawaiti Eddie Kenzo kawe mumulaba awo rutu tulaba ngatansa okujja mpola
Na yeda yagenze alabikenga akola ko ka road work ne ka exercise alabikenga dayo mu normal shape ye kubanga tuchimanyi musajja abadde fit nyo aina abantu banji balabirira abadde azanya ompira so Eddie Kenzo yavayo ne yekabira ne yokubira omulanga na agamba nti government munyambe mbere nga nkoma utwachira bane Rebecca Kadaga yagenda na leta HTS mu parliament na agamba Eddie Kenzo walabikenga bamukiriza okubiranga akomawo Mugwanga kubanga Eddie Kenzo yomu kuba bana Uganda aba adinga up kugwanga ya fe aina abantu banji balabirira aina timu yomupira academy y'abana jalabirira era abana abo Eddie Kenzo watali abana abo nabo obulamu bwabuba matiga babate baina chakulya ate babate balina ingirije bayinza kubeerawo nga Eddie Kenzo taliwo tuchimanya bulungi nyo mu Uganda muneno abayimbi baba bafeedinga abantu banji nyonyonyo oba abantu banji ba benefitinga kubayimbi era no rensonge yo Eddie Kenzo fetulooza bamukirize akomeo mu Uganda oba bamukirize addeyo mu nsi ye jitumanyinga Uganda oli waddembo commenting akawo asino tubulira kichicholooza kwene nsonga kichicholooza kuwene nsonga nenze chendooza si Eddie Kenzo yo si Eddie Kenzo yekayeka nabantu abali mu baganda bafe abali Dubai contract zimuza gwako azimuza natero kugwako abali Saudi Arabia abali ekata abali e Doha, abali Oman, abali munsi ezenja ulu, abali e China, waliyo na abali e London, waliyo abali kwe gamba all over the world. Bantu banji bageza ako kubeira nga, ba reaching out kubantu babu, abali mu Uganda na yenga ate chizibu nyo olw'embeera eno eya lockdown oba embeera ya coronavirus. Eri mugwanga President Museveni yatikawo lockdown okumala okuva ennaku z'omwezi kinajjukirwa nga okuva ennaku z'omwezi nga 18. 18 March ye 18 mwezi gwali wa kusatwao lockdown eri serious we yatandikira ne bagalao airport abantu abali ebweru ne balabikanga tebakyasobola kubeeranga bakomawo mu gwanga kyendowooza nti ate bagalao kubeeranga bakendezaako ku COVID-19 cases ezali mu gwanga ate kati bagalao tulaba ate cases zeyongera Bobi Wine yavayo mabega kawo natugamba coronavirus mu Uganda wachiwani coronavirus mu Uganda talimu Bantu banji bavuddeyo by the way ne bagamba anti coronavirus mu Uganda talimu ngalu tula ba pastor Iga yavayo ko yasoka actually ya omuntu yasokira ddala okugamba anti temuli coronavirus mu Uganda bamuyisa si bulungi ne bamutwala mu safe house ne balabikanga bamugamba toddangamu okunyega ekintu kyonna kyonna ekikwatagana ekikwatagana ne coronavirus toddangamu okukyogerako era Pastor Iga bwe baamujja mu kkomera yalayira obutaddamu kwogera ku kigambo coronavirus kubanga abasajja baamubonyaabonya nnyo abasajja baamutuntuza nnyo tebaamuganya kubeera nga ayogera oba kubeera nga yeeyimirirwa mu kkooti kubeera nga awoza omusango gwe baamugamba just toddamu kwogera ku kigambo coronavirus so tetumanyi kituufu kiri mu ggwanga ku mbeera ya coronavirus naye nga byebyo ebiri esayidi zeeyo naye nga Eddie Kenzo ye essuubi ly'okubeera nga akomawo mu Uganda limuweddeko oba essuubi ly'okubeera nga adda mu ggwanga lyo likenderedde ddala era kyeyakoze n'agula ennyumba ennyumba gye gy'alina n'agimalayo n'agisasula mu Ivory Coast n'afunira ddala n'obutuuze kubanga essuubi lye ery'okukomawo mu ggwanga lirabika nga likenderedde ddala nnyo oso commenting awo guno tubuulira waji olabira oba waji osinzidde okubeera nga otulaba njala tukola omukisa guno eno okubeeyanza mwenamwenamwe bala nnyo okwekuumira ku MMTV mu abasubscribinga mukola kyakabi nnyo abatana basubscribinga kujukiza subscribinga awo wansi tulabike nga tweyongererayo ddala neggulire erikwatagana ku ba celebrities bo in and around the country and abali mu gwanga na batali mu gwanga tukena kubanga mauli yego na gona tuka kutusa kwa wale nyoko kumira MMTV allow me say bye bye for now